Tusimbudde kye bali mu kukola full figure. Bannange, twagala tubeere nga ate tukuwa obutambi buno, obeere nti nno ate owulira engeri gye bamusabula bukyanga asabula. Munange Zubeeda afunyeyo abamusobola. Full figure kaweddemu dda. Bannange, ho, bano basabula. Katubeere nga tukuwa Rita. Guno emotoka yo omukulembeze w'eggwanga gye yakuwa eriwa? Oba tewagikwanamu omusajja? Tebagisika. Lwaki ovuga Noah nga bakuwa emmotoka? Aya. Lwaki ovuga Noah nga bakuwa emmotoka? Tebabawa zino ennene. Ovuma abantu obwavu kuno ku app. Ani akusinga okusabiriza? Fulungu nakaberege, ani akusinga okusabiriza? Olinako omwana gwosasulira fiizi? Bwoba togenda newegayira buli omu nomutugamba taata gwe buli omu akuzaala. Lwaki watta bazadde bo? Lwaki togamba abantu nti abakuzaala ba luganda? Lwaki wabatta n'ogamba nti baafa gye bali balamu nolwokuba nti ba luganda? Bantu lwaki tobagamba amazima? DJ Kikofira si yakujjanjaba ebitundu by'ekyamagwe ne bakutwala Entebe mu woodi B? Katonde si. Nga balowooza oli musajja, bakutute mu woodi y'abaami, okukizuula ng'olina ebitundu by'ekyama bibiri ne bakusalako kimu, kwe kwava okulwala. Ho, ho. Kamanyiro ke kakuloza ekikulukuto. Lwaki toyonsa, Fulungu? Katonda. Lwaki toyonsa? Mulungu afunye akammonde. Lwaki toyonsa? Lwaki olina ekitundu kyekyama kikulinga ngolo? Ng'eno. Ono omukazi oleka bamulegera na ku malaalo ga mwana muto. Kyova olaba balowooza nga baana bato. Okompitinga otya ne Winnie wa mami? Oyo omwana omuto bw'atyo. Mbunze ne bantekawo ne gundi musinga obulungi, gundi ne bwonaaba oddamu tosobola kuggwako bubi bukuliko, ne bwe bakusuula mu nnyanja ne bakuggyayo. Nze siina father agenda kuŋŋamba kuvaako, siina sheeka agenda kuŋŋamba nkusonyiwe. Bazadde bange tebamanyi Luganda. Bo bwe balaba vidiyo ng'eriko views gundi 300,000, bo balowooza omwana akola, so tebamanyi nti nkuvuma. Tewali agenda kunzikakkanya. Kati katweyuze. Paka kuwulira bubi. Nsi tukoye tumanyiira. Sebo yewe omuvuma nawulira nga bimulumye, ngadduka akuloopa. Olaba bazabaza we yali ayimba ba ex bange bonna baafa, baali bayimba ono. Ex w'abamisambwa bonna baafa, talinaako mulamu. Abantu bagambe nti wali agala kukwata Sebatta. Tubuuze abamatendo, tubabuuze. Tewali akafeero gwe, tewali akafeero gwe noyagala nokuliirako batabani be. Katonda wange. Omukazi enkola nkadde gweoyasamire nze mu nze nkufaananyi. Bagenze ne bakola, teri ayinza nakusiba nviiri lwakuwunya, teriiyo. Era bakuwa glueless wig, owunya. Teri ayinza kukusembera kumala ddakiika 2, abasajja obakwata. Ati bamuŋŋamba. Gwovuma abantu abalala, gwe gwe gwovuma abantu abalala, olinga ebimere by'embizzi. Oh. Yenna alinga omulambo oguyidde, mbwayasama. Sigenda kuwemula kigambo na kimu, naye njagala obeere wooli nga wonna wonna onneekanga ninga muzimu mu bulamu bwo. Tosobola kummanyiira, gwe olina kuba jjajja wange. Rita atabuse kyatalangidde full figure nga tekiriiyo. Akatambi kaakano tetwagala kulwisaawo olunaku olwaleero. Olutalo luno twagala tubeere nga tulukuwanga bwe tulufuna. Bakwemere kwekyandeemu olw'okubanga ekyalo kyonna kyakubanja dda emmere. Buno obutogo bw'essatu n'obwennya bonna bakubanja banja dda. Kimbojja obolooga. Eh? Omanyi gwe obulumi bwa fiizi oba tomala kusabiriza nosasulira abaana bo? Obumanyi? Olina ekintu kyona kyona kyewali weekoledde? Naaka nakaberege fulungu nesonyiwa. Tonjasamiranga ne bwe ndiba mbuzeewo, ne bwe ndiba nfudde, toyiriitiranga ng'oyasaamirira, tokigezanga shwaitwani. Tubadde tukyali ku Rita, ate ne zireeta Barista Timo ng'asabula omuntu y'omu. Bane, full figure yakoze eki nga buli omu ali kumusabula? Ate kati abazze mu part 3, ha, bo bakambwe muko. Katubeere nga tukuwa Barista Timo naye ng'atabukira full figure. Gwe gwe kikazi nakanguubi. Ekyo ekifeesi ekikulinga olubalaza, wuliriza bulungi byengendo. Full Figure, nkubuulira omulundi ogusembayo, tonumba mu inbox mboze twogere. Manyabo Nakanguubi, omanyi gwe bakusiriikirira, ate nga otandika kumanyira bumanyizi. Kati onjogeddeko emirundi ng'egyo nga sikwogerangako, leero gwe gusoose. Naate mmwe mutya mangu oluboogera katonyo ne mubuguma gitimo. Kati mukwano gwange, kati kale Full Figure bakuwaga enkya, kola live onjogereko. Enkya kola live, Full Figure bakutenda, onjogereko tulabe. Onjasamira nnyo nga nsirika ni just nonkumanyi okwoza obwoza bwe bati nkoko baana otubeerako, toyagala tukubeereko, otwogerako, toyagala tukwogereko, ojja kunsibako busiibu. Eri programmed etambulira ku ebyo UCC yagiwa. Bwe twogera UCC abawa amawulire gaffe, UCC abawa bya TikTok eyo mulina okwasama ku makya. Mu kiproguramu kiri programmed like ebikoze ku social media oba ebiyise ku TikTok, ebiyise ku YouTube channel, ebiyise ekiba kya social media. What do you meaning of a social media? I don't know. Bungi. Toyonoona budde bw'okunyonyola. Tambula. Uganda wefuula mbuotegeera. Towaayo byama. Oyagala buli muntu nti omutegeerere. Byama bya You are abusing every people. Olowooza ogenda kubeerawo oti? Okay. Fe tubalinda wano mu Uganda one day, one time. Olindaani gwe Nakanguubi Jennifer? Olindaani naawe? Entaana ekulinze. Tofe, tofe, gwali osinga isima okwogera. Tofe. Eh? Gwali osinga Segirinya. Tofe. Go eat your mother's something something something. Nkuwadde warning yesembayo, Full Figure. Manya wookoma wano ku app eno. Tekuli tekuli gwozaala, tekuli gwe wayonsaako. Nyinza n'okuba kuno ku app tekuli akwebakako. Kati sala sala omusittale wa wookoma, yimirira eri, tuyimiridde eno, twesonyiwe gwo nnumba. Nze nali wano nga ndi mu byange ne ŋŋamba loka TV eyo, TikTok kagifuula puroguramu. Gw'oli nannyini wa Soroti, okola ku Soroti, okola ngaani? Eh? Gwe muntu asinga okukola puroguramu y'abataasoma, puroguramu ya lugambo. Eh? Eyo puroguramu enkyo ogivaako, Kapere n'agikola. Calvin Kayanja munange avuddeyo n'abaako byayogera ku kibiina kya NUP oluvannyuma lw'okulangirira kanso Nalukoola nti yagenda okubeera nga bakwatira bendera ku kifo kya Kawempe North. Olwo naaliko ne byayogedde ku Nsereko munnange eyammiddwa kaadi n'azirika n'atuuyana ebirwadde ne bittuka. Katukuwa akatambi kano. Ekya Bobi Wine okuuma famire ya Segirinya kaadi kyolesa ebintu nga bisatu. Ekisooka, kibafungudde nti Segirinya temumwagalangako, na byonna bye mwakola nga mugenzi kwali kwesiba ku mulambo, kuba singa amaziga ge mwakaaba n'obulumi bwe mwalaga ne mutulaga nga dictator bwe yatta Segirinya ku lwa struggle, mwandibadde temuteekawo muntu mulala atali wa famire ye mu kifo ekyo kumaliriza kisanja kye, oba oyo famire gwewanzeeko eddusu nti yanaasobola okubalabirira. Singa ddala Segirinya mwali mumwagala ati haati, nga si mu abaali bamulwanisa, sinakindi nga si mu abaamutta, kummwe tewandibaddewo ayisa mu famire lugaayu ku muntu gwe yagamba nti ono yajja okusobola okutulabirira, kuba kino kibadde kumaliriza kisanja. Amazima ga Katonda mu ggulu, Bobi Wine, ne bwe wandiraze obuntu bulamu ak'olumu kano akafo n'otakatunda n'okalekera famire, kuba simpule ekitamuweeseza kaadi, abantu ba famire kitabaweeseza kaadi kubanga banaku, tebalina sente zigula kaadi. Kino kyolese lwatu nti kaadi za NUP mutunda ntunde. Lwaki okukwata kaadi ogiwa omuntu eyakamala emyezi 2 mu struggle, nga waliwo n'abagirequestinze, abagisabye, abamaze mu struggle emyaka emingi? Kiraze. nti alina essente gwe muwa kaadi, alina essente gwe muwa kaadi. Ebyo byonna bye mubadde mukola okuteekawo debate, okuteeka okuzannya katemba, oyo yenna abadde katemba nga munoonya we mubikkira bantu maaso nti famire ya Ssegirinya temugenda giwa kaadi, temugenda kubakkiriza kuba na mukono ku kumalako kisanja kyabwe, nga n'omwana waabwe mugamba nti yafa lwa nsonga za byabufuzi. Naye amazima gennyini n'oteekuba mu mutima era ne kaadi eyo n'ogitunda. Ekyokubiri, bafuutu soja mwenna muyige nti gano agasajja gali mu business. You struggle your life, you sacrifice everything for the struggle. Enkya opportunity bw'enajja bajja kugiwa oyo alina omusimbi. Ekitegeeza ekaseera mutugeere era mubuuke, genda okole ssente. Olaba Nalukoola yakajoyininga NUP emyezi 2, bamuwadde kaadi, gw'ow'emyaka ne gwe baasiba ku lwa struggle ne bakulekawo wali. Mutegeere, mutegeere nti kino kivandulo kya nsimbi, tebangako struggle. Ntegeerekese, kubanga kambabuulire bantu bange, ne bw'oba totoola Ssegirinya nga bwe mwerimbika nti mwamwagala, amazima ga Katonda mu ggulu, famire ye eyinza okugamba nti ono yagenda otuyamba ne mutamuwa kaadi, oba ono ye mukyala we. N'okola debate, lwaki tozikola ku balubongoya ne Katana? Nabo lwaki tobeegeka public ne batubuulira ku merit ki kwe bakulemberera ekibiina ekyo, ensi ne bayisaamu amaaso ne bavuganya ku bifo ebyo? Gwani Segirinya ani gwe yadebatinga naye? Aa, gwogamba nti ddala amazima ga Katonda mu ggulu Segirinya ye yabakira bonna. Segirinya temwamwagala bira, naye mwefungudde nti kaadi mutunda ntunde n'okwesiba ku mulambo gwa Segirinya, mwesibako mwesibe, muli basajja babi. Kiki? Tuwulira bulungi maama, mukyuke bandeke. Siwulira bulungi bannange. Okukumasitakanyweko siwulira bulungi. Mulekemu bannange, nyoke mumulemu bataata bamaama. Taata mundekemu mumulemu. Ebivudde ebyo ebikutabudde. Basoke bandeke mumulemu maama. Tulete ku mazzi onyweko. Mujjemu ne ku ngatto. Nzije mu ngatto. Olowooza ki ekikutabudde? Abadde amanyi tikiti yiye. Bannange nsoke mpumulemu bataata, mundekemu. Abadde amanyi NUP. Bannange, buli omu agumye munne, mugumye ensereko, mugumye abasereko bannange. Bannayuganda bali fane. Kino ekisajja kiyinza okuwangula Nalukoola ekawempe ne Segirinya bwe yali n'abo bonna be yali yeesimbyewo ab'ebitiibwa n'abagagga, era n'abawanguza katemba. So temwewuunya nnyo nga kijjidde ku independent ne kibakuba akalulu with 90%. Bannayuganda bino bye baagala. Olaba, olaba ekisajja kitrendinga okusinga gwe bawadde kaadi. Uganda tekyali muntu ali serious. Simanyi nina ebitabo bingi, simanyi nina lo, simanyi nze ekibiina nakiwadde sente empitirivu, nze eyaguze kaadi. Kino ekisajja ne kijjira ku independence kigenda kukuba aba NUP akalulu n'embwa yeesigama ennyama. Era enaalemu bwe muba bagezi musuubule. Abaasuubula amagendo ga ssanya ne gabalakira, mbazigiridde w'oteeka essente ne zidda mangu. Guno ogusajja ne muguteekamu essente, ajja ati ajijja namyalo ne muteekamu guno ogusajja ssente, mugenda kuyoola nga balalu. Nze mbabuulira, gubulamu bubuzi magezi matini nnyo bwe gati nti defying party rules oyingire akalulu. Bannayuganda ebyo bye baagala. Segirinya bwe bamulondera, omanyi bye yakolanga? Kwekaabiza kuno, bankubye eŋŋuumi eringa etuleera. Oyo katemba bannayuganda gwe basigalako. Ate mbabuulire, ebyobufuzi byaggwamu value, era ekisajja kino ne kijja nga independence, mujja kulaba nga kiri mu paaliyamenti. Nze mbabuulidde. Lumbu yaleese bwino, agambye nti temwewuunya nga mulaba Alex Luwemba ng'azze nga independent, mbu n'abantu abalala babiri ababadde nga bazze okuba nti no baweebwa kaadi mu kibiina kya NUP. Ono nno abotodde ebyama n'alyoka agamba nti bano bagenda kuteekebwamu ensimbi, mbu Mpuuga akatambi kaakano. Mutegeezeddwako, mbategeeze nti waliwo abantu basatu bo nga tebagenda kukkiriza bivudde mu kusunsulwamu nga bano abali emabega ye Mathias Mpuuga Nsamba ne gurupu ye. Era ng'olunaku lwajjo akawungeezi basinkanyeeko ku Jenina e Nansana ne bakkiriziganya nti ne baba tebabawadde kaadi bajje bannamunigina nga bagenda bateekamu ssente. Abakulu bano kwe kuli mukulu Luswa Aluwemba, kwe kuli Mulumba Matthew, kwe kuli ne Kakika Frederick. Ensonga ze bagenda okwekwasa bagenda kubeera recording eri emu nti ebyokusunsulwa ku kitebe babikoze nga tebebuza ku bantu b'e Kawempe. Okusunsula kuno kwandibadde kukolebwa Kawempe mu bantu bennyini bagenda obalonda bo ne basalawo mu kiisa ekigo baagala okusinga obirondera ku kitebe kya National Platform. So kati mwenna mbategeeza Bannayuganda mbeere nga muli awoya nti abantu bano abasatu bagenda kujja bwannamunigina nga Mathias Mpuuga Nsamba n'ekibiina kyabwe ekya Democratic Alliance n'ekitongole kya Chieftains of Military Intelligence n'aba ISO be basindiikiriza okuba nti bakola ebintu bino. Kale njagadde otegeeza eggwanga nti abantu bano abasatu ku lunaku lwa jjo olw'obbalaza basinkanye ku Jenina e Nansana. Mathias Mpuuga Nsamba mukama waabwe teyabaddewo, yakiikiriddwa mukulu Lubega Mukaaku ku Jenina e Nansana gye basinkanye akawungeezi. Kwabadde Luwemba Luswa, kwabadde Mulumba Mathias ne Kakika Frederick. Bano basinkanye e Nansana ne bakkiriziganya nti bo bagenda kuva ne baba tebabawadde kkaadi bagenda kujja bwannamunigina olw'ensonga tebagenda kukkirizigana bivudde mu ki bivudde mu kusunsula okwo. Kanjagadde ntegeeze public nti bano bwe basiddamu okwesiriwaza nja kwogera ne information yonna esigadde, ssente bazijje luddawa, ani azibawadde ne bagenda okukola, naye njagadde Kkiriza tubeere nga ate tubuuzaako ku bantu bano wammanga: Baby Shana, tukubuuzaako Nankuke Esther, Mr Musisi Jonas Essanga, tuyina Charisima Amina, Dohamada Celebrity U6S, ne tubeera ne Birawa Harriet, tuyina Olivia Olivia ne Dorin Mukisa. Akatambi kali ke nakoze ejjo wano nga nseka mbuno Museveni bamukubye nga tali mu fuluta ne muwalufaali. Museveni yalabye vidiyo eyo, yayogedde abantu bana, yazza rankinga abantu bawulira abamuli obubi, yantadde mu namba 4 n'agamba ayagala Mukama amuyambe andabeko maaso ku maaso ng'akyali mulamu nga nange ndi mulamu. Museveni tosaba kintu ekyo, tokisaba, eyo esaala gisazeemu. Museveni tosaba okundabako nga ndi mulamu. Tolaba nga endiga baagigoba, tolaba nga baagobye endiga eyabadde ekulumbye ekuyuza ebyo ebipale. Museveni tosaba kundabako nga ndi mulamu oba ng'oli mulamu, kuba bw'oliba obuzaayo ennaku 3 esatu eziba zibulayo mu maaso tojja ziraba. Tosaba kundaba. Yagambye nsaba Katonda nnyamba omwana oyo omulabeko. Genda olabe ennyoko, toddamu kumanyira. Genda olabe ennyoko, tojja kundaba. Lw'olindaba tojja kuvaawo kasajja. Yagambye naye bannaye Mukama senga ndaba ku mwana ono nga mulamu, tojja kundaba. Yantadde mu nnamba ezi, yagenda naye oyo omwana n'agamba gundi gundi, nze nabadde waakuna. Wete tutambudde olunaku olwaleero. Vidiyo eno gimpeere like, subscribinga, kwossa n'okuleka obubaka bwawo mu comment section. Beera bulungi, weeraba.